bwe tuba tulwanirira omugabo gw'abantu abaliko obukosefu ku mibiri gyabwe, tolowooza nti gwali eyo toli kandidaeti. Ffenna tuli bakandidaeti mu kibiina kye. Guno mulwanirira mugabo gwammwe. Ngenda kukola buli kisoboka ekiri mmaanyi gange. Siyinza kukkiriza mubbi bwe, si wano mu Kampala tekisoboka. Ensonga tujja kujanja mu Paalamenti. Ekirungi n'akakiiko kaffe akakosase kagenda kusinkana aba KCCA, naye ensonga tugenda kugiddamu, ate nabo tugenda kubayita nga minisitule ya jenda tujogereko. Balema bagande omutere kunyama omutere. Yeah, God.